Weewaawo, bweza nnyo bweza ddala. Kakati ogambye wano nti wafunye obubaka ng'ogenze ku ssomero, naye ku ssomero eyo wabadde ogenze nga musomesa oba ogenze nga mukozi, ndowooza oba metron, ndowooza mu ngeri bwetyo alabirira abaana za metron, kansuubire ndowooza bwe kityo. Kakati abaana babadde mu kiseera kya lunch time oba break oba lunch, kiri kyonna kiri kya muzannyo, kino ekivuga ne badduka, balina okudda mu kiraasi, ndowooza n'otwala abaana mu toyireeti. Kyokka wagenze mutwala abaana mu toyireeti, omusajja najja, omusajja ng'akukuba n'akugoba emisinde, n'odduka n'oyita mu sseŋŋenge, sseŋŋenge munene, sseŋŋenge mutono, guli ate guli munene era omugyamu bulungi, kwegamba n'oyitamu ndowooza. Kakati obubaka buno buno buwulirize. Ekyamazima olina ebbanja obanjibwa oba tokimanyi. Jjajja wo akubanja, Kabaka akubanja, Lubaale akubanja. Olwolaba ekitundu ky'essomero kitundu kya kusoma, ezo nsonga za nsonga za Kabaka, nsonga za kusoma, nsonga za kuyiga, nsonga za Kabaka, nsonga za Lubaale. Kyokka ekitundu kiwala ekitundu kya pulayimale, mu myaka gyo tosobola kusoma mu pulayimale wadde kirasi n'emu ne wa P7 tosobola gituulamu. Kitegeeza nti kobodda mabega. Mu kudda mabega gyeki? Kwe kuddayo okuggyayo olubereberye, kyekigambo ky'okudda mabega kitegeeza. Abamu bakivvuunula nno okudda mabega muno oba odda mu bwavu, simanyi mu kubonaabona. Yee, kituufu odda mu kubonaabona kubanga Lubaale tayinza tayinza kukuwa mirembe ng'akubanja. Kabaka tayinza kukuwa mirembe weeyagale mu nsi muno ng'ate ye akubanja ng'otonnakola nsonga ze. Jjajjaawo naye yennyini akuyigganya kuba naye eri bamuyigganya naye n'ayigganyaamu ggwe. Kye kitundu ky'olaba ekyo ng'odda ku ssomero lya pulayimale. Wabula obadde ogenze nga mukozi, kye ki? Ennyingo gy'olimu gy'otuddemu oyinza okuba nga ogenda kukola ensonga zino, ensonga zaka ogenda zikola, ojja zivaamu ng'oli muweereza we ndowooza. Eh, ketulabe gye bujja mu maaso, tulabe gye bijja okuba nekiranga bwe kiraga. Akati ekituntundu ewadde oli ku ssomero ate abaana simanyi eh, oba ekidde ne kivuga abaana nga ekidde ekitundu kya budde, kitegeeza biseera, ekidde kitegeeza biseera, era ogaa kiba biseera. Biseera kyeki? Jjajja walaba jjajja biseera biwedde, oli mu biseera byennyini ekivuga, kitegeeza abaana bali balina okudda mu kirasi okusoma, naye gwe notwala abaana mu toyireeti. Toyireeti matwale ga Kabaka, ofisi ya Kabaka eyekyama, ate matwale ga Kabaka era kyekitundu ekyo, ekitundu ekyo kiba kya nyanga, ekitundu kya toyireeti ekyo kyokka kirimu kyekikola ebitundu bwa Walumbe, kyekitundu ekyo kyokka. Walabye otwala abaana ku toyireeti, omusajja n'akugoba emisinde n'odduka. Lwaki omusajja yakugobye? Ono omusajja yagobye yaani nga togeze twala baana? Abaana oteko sitema ku toyireeti. Abaana kyeki? Abaana bano bagwa mu kitundu kya bulongo. Abo baana be balongo, bwe bulongo bwa Kabaka, bana bakabaka, kyekitundu ekyo ekyabaana oteko toyireeti kusitamako. Kitegedde bulungi ekitundu kino? Waliwo ekibuuzo ekiri wano wakati, njagala okyebuuza naye nga bwe nkyebuuza. Lwaki watutte abaana ositama ku toyireeti ate omusajja n'akugobayo emisinde n'akufubutula? Omusajja ono yena badde akwaniriza bwaniriza, omusajja ono yabadde amanyi nti osembedde okukola ensonga ze. Lwaki ate yagobyeyo misinde? Wandibanga ensonga zino zakubanja ebbanga naye nga wazimanya ba tewazimanya, naye nga abaasooka baazimanya era abaaliwo naye baazoonoona. Abasooka baazimanya, baazizannyiramu. Abasooka baazimanya ne bazivulunga ne baziziikaziika. Tegedde abaana bano batwala ku toyireeti, omusajja n'akugobayo. Lubaale waba akubanja, Kabaka ng'akubanja, amaanyi ago tosobola gasinza, tosobola gasobola kubanga gwosinga amaanyi ago, obuyinza obwo obusinga gwokola ebyoyaga tosobola, kuba Kabaka yalina nyini buyinza obwa sezzimu, alina obw'omusambwa, bwonna yina nyini bwo, kyowala abeera Kabaka. Tegedese bulungi ndowooza ekitundu kino aka siguwa kikola aka waliwo abakikola mu kifamire yewammwe, bazinzika mu kitundu ekya Lubaale, ndabaka n'anyiiga. Kitundu kyotutta abaana mu toyireeti n'akugoba emisinde. Nkusaasirako kimu nti ebintu ebigoya tosabimanya, tonabimanya. Leka tulabe bakabuddirako mu maaso gyategeera, tulabe kiki ekyakugobya. Aba tebunakubaawo era bujja kujja, ensonga ejja kubaawo kuba ateekeddwa ojjanjuluza n'agikulaga n'akubanja. Kitundu kyakugobamu emisinde ng'odduka n'akugoba, obulamu obw'ensi bw'olimu, bwe bulamu obw'ensi bw'olimu, Lubaale bwakuyigganyizaamu, bwe bulimi bw'oyitamu mu nsi eno, ebizibu by'osanga, okola ebintu ne bigaana okukutuka, diru nejja ng'ogiraba etuuseewo kyokka neyiika mpawo walaga. Kyokka n'otegeka n'omuntu ne mukkanya bulungi n'akuyiwa nga talina nsonga gy'akuwadde, naye n'akuyiwa buyiyi mu nsi muno, n'osanyusa abantu nga bo tebasobola kukusiima. Tegedde? Naye nga toba ofuba nnyo okola nti basanyusa, okola ebirungi naye tasobola kukusiima. Ekyo ekitundu omusajja okyakugoberamu emisinde. Kyekitundu ekyakugoberamu emisinde, kitundu kya nsi, kya bulamu bwa nsi bw'oyitamu. Oba ntegerekese bulungi ndowooza kyentegeezako okugeza kulaga. Akati ekitundu ekyakugoberamu n'otuuka mu ssengenge. Ssengenge kye ki? Ssengenge oyo ayimiridde mu kitundu eky'olubiri, kitundu kya mbiri. Kibudde nga nti ensonga zoba wazimanya n'ozirekawo ng'ozitegedde, n'ogenda naye ng'ozitegeddeko nakyo zitegeddeko. Simanyi oba wooli mu Uganda oba toli mu Uganda, kikiri kyonna, naye kirabika ensonga zino wazimanyaako naye n'ozeebalama n'ozidda ebbali. Ssengenge n'akutaayiza n'ogezaako okuyitaayita mu bituli ebyo, naye nga ggwe oli munene tojjaamu. Ssengenge ate ye mutono, ate ggwe oli munene tojjaamu. Kitegedde? Kitundu kya lubiri. Kyokka ekitundu ekitundu kitundu kya kusiba, kubulako wokwolaga, kubulako kyokola mu nsi, tosobola kwetaaya mu nsi. Nkakasa nga tosobola kwetaaya mu nsi, obubaka buno nga bwe bugamba, toyinza kwetaaya. Tegedde? Kabaka yakusibako, naye nga akusibira ki? Bbanja lyakubanja, si kyakubanja kyekiri kyewadduseko emisinde. Kale weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Kampe audio eddako.